teri dogo nyabula teriri iyo mwete mloza ambu bakira kumachane balogo msajja chintu echirogo msajja abasajja bagala abakyala bawulize. That's number one. Ewe mugamba muno je basobola baloga teri agenda kubaloga nechimu oshege abakazi mutuka katonda kwado mwami wo katonda mkwade. The man is committed, the man is doing everything chasobola naye no sigalanga oyenda omusajja wako mawe waka musimu abaina zi TV mu kisenge nakusanga ngo wenoli ku TV we fulambu byola batobiraba. You people, you talk badly. Omusajja nave waka nagenda kunonyeza sente wallahi nakoma unga tana funa yo ya deka message ko baka good morning honey obaka good afternoon obaka good night mbuna ye yawaso omukyala. But these men love care era bajja babaka abasajja nze byo abo we batewe musanga babongo twala tandikirawo ate wana amala okujja edita ajja kudayo. You make sure atadayo. Mama saga no kusaga. People, I'm talking about something I know. Yes, you women, you mistreat your men. You mistreat them. Omusajja okuvaluya kuleta makagi. No chitegeera nti gwe mukyala we. Bannange walekeraawo okwambala ku bulungi bwo. Olinga yajja okusiwukira makagi. Chichi eh. Mwagala bannyina ffe babonebone. Mubabbe mama. Mubabbe mubawonye nnaku n'ebiwuubaalo. Nze mbabuulira. Saba ba brother baffe tebagenda kujja babonebone. Sigenda kubikkiriza. Omukyala w'omuntu beera ng'oli at least beera ng'oli appetizer. Kati mulaba simanyi enkono myeri hard right now. Sigenda balimba. Naye omusajja agenda yingira amaka. Agulawo geti teryamufaako. Ayingidde bamugamba simanyi omukyala yeebase ali mu kisenge zi TikTok zajja oli akoloberedde. You people temuyina njogera nze waliwo amaka ge nakyalamu. Nenneesiibula nzenzekka. Nze neewa jambo. Ng'omukazi. Byaliko birala nnyo balinze nababuuza bane is this a military barracks? No one was talking to each other. Mwe bana mwe twagenda maka gai nagenda najja juice mu fridge.